Tuli ku lifestyle mwa nyoka nga mtu gobe danze waso Emmanuel tuli Kampala Uganda amujebele ko je mukwasaganya bana Faroz Constructions kuzira omusambu munana munana chenana munya nsavu mchena mutano babela onyoka banga bakutusako ensonga zo kuzimba banonyako quarantine ngewedde ndile mahadi mtebi sako ne Salina sifo kufa ku ipende bonus Africa babela ko banga chitukwasaganyiza chitu mahadi mtebi esero je baliko kale sero na je bali kale Salina sifo Oli bulungi. Ndibira ndi bulungi. Naina gani simo bera ono ali buse. Kadwa kagamba jika kase badeva. Kali. Kagadi banaye. Tuli mu quarantine. Mu bimanyi mwenaluzo. Tumaze banga tujide mu baji tongede na kwabire mu rumu. Profit. Ala kainda profit. Ai kazao. Eh, saja atu dinga naye. Kakati, esonga yabe nageza ka binga road. Ye main issue. We kakati katandikira ku mchala wane kasese mugweda nga ku boda Kongo yagambye wayisi jja kufa bwavu duka lange bali gala ne boda ne bajigala agamba yajje mmere nga jja Kongo nga jalimira manya ku boda bakula cross border utabere no nga alimira eri ate saidi ya Uganda ne lika abantu ne saidi ya Kongo tekuli ki tekuli ba oluingire Kongo we pa mtandika bibira kati bali mireyo agama tubuzu basanze taina mere yakulya ko kusara ali ko kutunda emichomo ngaja mmese yes unja kutanika na hapo unzo kuli okwemese ngo kusanze ande wali chemanyi kunsi te chintu chitalimwa nchikudire Ebyo ne bisinga ujikunsi biribwa chidipedinga wa woli nani agendo bide no mbi ngo kuli arajiki kubyo banedda Daso gumu fetuli ambizi mudini yafe. Muri abajuomero. Okay. Achitegera bayindi bakiza muhindu balagenye mayindi babenye ndero kuisawo bubi. Achitegera. So daso uri abali emisota fetu kwa kuipa kujita. Yeah. Ni kati mu Uganda generally. Sina kulira message because it's serious yafe. Achitegera. Tino kuyambi manyi bulungi. Ne ndabanga akedde because badenda bako ko muri obamwa disorganization. Nagamba singa mwanga Africa. Niroko dawo nzivao kati zinatuka bako the projection ya bantu bakade 10 abageno fa abageno kwata kula virus mu Africa for day obaka nibagamba obule cho chijja ubu na Africa ja gulu anyisa singa loko dawo nyekwati ba bulungi nabantu bibadde mukola nabira measures zinokolebwa naye aba fanyatu manye beza finga ba Africa tuna so zikwataganya so ye neti kantu nibogira ba organization Bali ogera kwa America ndi kinafuka epicenter ne chifuka kati Russia bade teina mutawana yoga Russia kinafuna ebizibu puti yatani so kufisa abantu projection ya Africa yabantu kade 10 abageno lwara singa to bakuno loko down yeziliwo ne meja zikamite zitadeo amateka no ko singa tugesonywa tugesonywa tunyamba kade 10 so we mmese nabanga akide ninga za chichomboziza singa kujikulira kati ja kumanya nasif obunafu omchono okutuwa ku mmese kunafu bwani zeno nina nyenenge ngirijenchi labye mwakutafuna food wood nyenenge ngirijenchi labye mwendala nti abantu banji tuli mukaba tuli mukulajana tuli mukuba induru abayimbi banakatemba ba businessmen ba ni ba malaya buli omu wali akola ki wasindire na kulajana banaye lockdown quarantine mere Buli omu ayaga aliya chakola ki chalya chabezawo n'abantu benebirala nze ono mukyala mulabyemu ekintu ekirala nzo kubanza ebyange embira kulala nti however much nzo kuba ekyokutunda emmese omanyi madinga bwagambye nti buli muntu abako kyalya ne kyatale emmese abantu bazirya manga ga bulaya bakirya China bazirya so olabye wanga ne mu Africa wenyine abantu bazirya Congo bazirya so nti ye omanyi oba okibayita ekirungi mu kibi n'okuba nti omuntu atetenkanya era ategeera nti abantu ebiseera ebisinga twefuula nti wemba ema mbadde munnamawulire newaga bannamawulire omukutu gwa lifestyle wagugadde ensinga ekoze ki ekomye naye omukyalo y'abantu oba oli awo kale bagadde nnimi yange gye mbadde nnimi era sikyasobola kutambula well and good naye nkoze nti okubeezaawo abaana bange oba nkoze nti okola ki
okubera wo natetenkanya mu bungowe na iya ekimuli okumpi naga kiki kyennyizo kwasaganya sayo nokulanga obulambu kola ki bubera wo kwe kwata anti message ekiriwo tetso okumpi ekikumi oba olukumi nekola ki so nti bannayuganda mu mbeera zonna ze tulimu tuyiga okubeera nga obwongo bukola ki butambula obwongo buli sharp tuli creative ate omwana agezaembeerayonnanyo mbinyeevu ekyo simanyi naye kyenfunyeemu ng'oggyeeko ekyemmese kubanga actually kisaundinga okwanti mu bannayuganda kubanga siki si kya bulijjo naye ng'ekyamazima mawanga agatwetolodde Mwezo usanga si chichi. Si chipia. Si chipia nyo. Wazili yao. Yes, kati wichima anga si chipia nyo maanga gatu idanyi ni haba la betuma nyo bulunye nti wazili yao. Chake za nti chakola. Sija gama ntino chirunji nyo. Wabasi musango, ba musango. Na enze chenzi jemu unganze. Diya iza. Creativity jaina. Noku laga bana Uganda nti wanai. Temuloki inga. Nti omuntu kino ekigano solo kuyiyachi. Nti muchivyo solo kujamwe chichi. So tubere ngenda kuze kibuzo changa dusa achiduse. Obunafu wo mpuchala no kutukunde mese. Tuseko kunenyani. Dere distribution of food yali lifili abantu bamufuna mpola. Yes. Singa wadafu ne mere jali waka. Gamenti ya subiza. Okay. Tainga kola chino. Twayo no asimba ila tunda katalika mese mu Uganda. Yache maize tu ere sekuta wasaka tinyo yenti yakwatidwa. Omchala. Omchala oyi. Kwali we mitunga sibi ya Uganda okuyia sikubi. Echipi tukuzi ndodo zuya zi corona. Kugenda mu animal life, tuliko kwa watu jiri njirida. Mantumani ya buhundo, chima president yoga kanda wali nchima, wawuli ya vichi. Goso banga oliensene ima nosiga nanga ubadde. Ni yo mtu, abu de from samu ya katazili yanga kuwazia, jiso lomu isawo. Wakubi. Mwo chitege ila. Kwa mtu atayanga kumbesa teo umwe mese ya, teja jokutunda ubadu na wawele. Zani uli ya jima njira, so, unafunga ya wachimu chaya atunde mese. Because emeji watu subiza ni kampale ganyo kola chi. Okumala. Wange tuko. Tuwagezo manyanga wacha ya watu. Mbate, supplier, atili mwimi sumari. Tukonkwa ato ububi. Awezo kwa zanti, wampagila mchalo ya atunde mese. Okay. Wachimba na Uganda. Na ye, mbande ngeza kukula gama atunti, tuwege kulokinga, tuifune lessons. Tuye, arifu macho libubi nyo. Yes, tuifuna. Na yeche mbande ngeza kukula gama, maadi alika alawuzi zanti nungambi mchala gini masino kukunde mese. No. Okuya siku wakani. Na yeche ngamba, mti, Mumbera yonayo je twatuita mu actually tichili corona eka tichili mumbera ya covid yoka tichili mu quarantine yoka banji tuluzinge mirimo enchane guru naye chamazimo oluzingo mulimo gogoina kiche chidako family yenge nakubera weti ogenda kubera uyi yotyagwe so nti mumbera yonayo bitu nokola ki echo nokwa echo kwanti delay mere of course delay mere lese bizwa abantu bali maguyumba bagenda kufira mwenja Of course, government yevunayizwa 100%. Bintu byonna ebizibu ebigwa mu maka g'abantu enja. Nga tuuze ekyokuyiya sikinako obuzibu. Negenda ganinisi gwanga mu bwoli. Tujja kukwata kiwa gavumenti polisi yebisa otejja kukwata mu Uganda. Tebejja kulirawo. Okitegeera. Nimuna kutaleka embwa mu ikali yosufula gye bazitwala bulungi. Mu bantu abazirya naye oli jomba kukwata buli embwa. Tunga kyo kijja kukwata. Okay. Sikati so, munyobe message about the life ya domestic. Kuyanza nnyo. Nanga nadeba. Abaya gezi nemba gamba abantu obo ine message yao. Kazi na tulaza mbasa basirunda. Mese mi Uganda basirunda. Simanyi diwa wadi laifu wa domestic. No, katiche simanyi. Mkuzirunda. Mkwanti kari chivati watu uksingo tuga mati. Basirunda. Basi kwa samu science studies. Ozi ina mkula gili ya sene mekasa wazi sobula. Kwa nategede enene. Iyebi. Si nza zirunda. Na eche gama nti. Basi kwa sanyo science studies. Chitufu checho. No, na eche okuziri ambade skola chi. Muganda. Muganda. Sichimanyi. Na yate mawanga malala. Chidi oke. Zewa suwe mani mwenye kwa mtu gobelida.